Jeno Yoweri Kaguta Museveni ibigambo bya mutabukideda agava mu gwanga lya America miranga mirere anjalutandike ndoza tusokene kana katambiwa ma katubatandika nako then ate tubuke nsungu n'imyaka 14 era na ikisoka nayingira kujyanda ya nakalama muki mukomera ekyo kubiri kutereza Uganda yonna ngase kubide nti no tribe ino ya agundi, no, it's possible. Chivanzia onenso mesa. Hate mwajira vye, mpresidential debate, almost 500 million people, na Amerika yona yogera kwecho. Eyo slogan yevudeko, ye last decision, yoko lulunti omchaya agedo katwara. We must not lose this opportunity, nga Democratic Party, by ingira mubu inza. Museveni yogera bulungi nyo, na agama nchi ye, a favoring Trump, who is a dictator. For us, our contacts, networking contacts, is a phenomenon of the Democratic Party. Sit down, chetukweka. Tetusoa losing opportunity. Esawe chintu chino. And it's between America, China, and Russia. Ela na febi tu kuata kukuanga wanto la bitegira loa chitu bona wana. Katika njia yako kato kano kodiyo kugugolinga aka HP ona kuleba mu Malaysia. Enseno Malaysia. Mena mujimanyi wa na Uganda basinga jivagena ni basomera. Eine mirimu. Kwanga problem ya Uganda nene. Tetuina mirimu. Tetuina democracy. Tetuina hope. Okuja kwa tuwewele demu. Nchi. Yatuko choku tuuka wano. Weli. Wano. Ntevini tuwewele jia wano. Nchi. Butuwewele ramu. Tulisaidi chi. Butu sigara watu gena. Musave njatu tuwala. Tusigara wetu tiyo. No kubant to going down. But if you vaco to the side in Malaysia, give it to every made in Uganda. Wawa buyu muchare yo factory veyo. Ngayaba na Uganda ngetunde bintu wano. Katika soken kwe example na bantu kwanga when some savant to no propaganda. Nti. Yes, Malaysia has been a member of the World Trade Organization since the January 1995. The United States also is a member of the World Trade Organization and is considered a strong supporter of the world trading rules based on micro trading system. Malaysia ya ingia mu World Trade Organization mu 1995. Tayari China jetu basinga ko o counterbalancing etufukide ekizibu ya ingira mu 1979. Yes, money is good. We can transform China. China. Museveni jagama nti trading partner yayo ne jawe ebyobugagga byensi yaffe ne jagama nti egera kutuyamba transforming Uganda nga batwala ettaka lyaffe batwala ebyobugagga byaffe batufuula abaddu buye bwagamba. In Malaysia, America yajiyambo kuingia mu World Trade Organization. Nche kipo ekisoka chetuino kusoko kukola. Kwe kusala u tuwaga kuda saidi chi. Era tuchikoze tutia. Kwanga, tubula echi ntuchimucho ka. Chetu saba, fengala analyst. People power, ya roba chagonye tukolele. Chiri echi, International Conference of Peace and Development for Uganda. Nkidamu. Ekintu kye tusaba ekisembayo mu myezi gino 16 tusaba International Conference for Peace and Development for Uganda ye ambulera je tuino kukozesa okukola ebintu bino byonna ku international level ku international level kati ndoza muntegeera bulungi kwanga abantu bwe njogera abantu babaloza tebankwata bulungi tebisibinyonyola ku international level. Why is it an international level? Nchuo kuingiza America, European Union, Canada, zona Bungereza, tuina kuwa international conference. Ate the most important conferences, zina kuwa the most important, katine Canada kweli, ne zili bili, especially Canada, manya America, ne Bungereza. Bana Uganda mwena muje, chetusaba, bwechiwa chitso tukolebwa amangu chitukolebwe chiwebwe chitukole conference eno
There are two types of conferences. Kwanga abantu amute bafuna bulungi. Bagamba nti ne Richard we mulugunya conference tu amujja mu America ne mu conference. Tusaba conference. There are two conferences. There is the NUP conference, NUP conference. Ngeri yabadde we Chicago, ye yali Washington, ye yali California. Ate ne tusaba eya Uganda yonna. Kati ndoza mufuna. There are two conferences. There is for Uganda and there is for NUP. Kwanga NUP is a political party established on the democratic principles. Is that Uganda and the international community? It must exist now. Oba ya gwata ya gara. Ila chagwani, sentamu, ya president wechibi inachin. Na ya te, tuetaga conference, international conference. We can make it. We can make this conference. Mwetu kolida policies. Is that Uganda, the international community, then it was springboard kuya Great Lakes region. Kwanga utalo nene. Ne utalo, lusoboka. O utalo, lusoboka. Chovanti nzizija o neso mesa. Nti, gundis nozo nazo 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 tuweta ago kubati kufuna promise. Bana Uganda kwebe ilira mu. Omujatinga wabuyu jinabalave jale ili iyo. Namasanya segari iyo. Tegari bayo, oya tegari tukayo. Neba baba guro kuruanyi, sacha guranyi. Nga wabuyu. Nga wabuyu inye inyini wabuyu. Wando zali, wali achizi simanyo, banyo lindo zali. Manyaga waze sepuma wato. Na ye, nga, yi. Taida na kujia kuyi imba Kampala. Aina kuwa mfaktore. Senga soo kubanti wabuyu wa producing obuntu buno. Buli mwezi. A million of them. Taina kuruana na kuvuma. Kuwanga chinoche tuluani vila. Ntituetaga individual factories. National capitalism. Is ngazafe ba na Uganda. Na regional factories. Ngazafe, zafe. Siza ba China. Okusoko kutunda wano. Kuwanga tusobolo chikola. Takati kanyonyole chitu chino. Nti. Gamazo kuwa introduction yeyo. Chichiche tuino kola. Museveni, ngeda kukogela kukaruma. Kukaruma damu. Kukaruma damu. Damu ye karuma. Ngeda kukogela kwa. Nchiense zona ezi developing. Zona. Ebintu ezi soka. Gema sanyalazi. Gebi soka. Gema sanyalazi. Okay, gema sanyalaze gibisoka. Uganda ne China baina agreement. Kamba some ebintu ne olwayo mu bitegeere. Nafe tuwawe take care ya side yendala. So that we bring everyone on board. Mutwale me gamba nti abasajja bano bagezaako kukuleta wano ba America nyizo kuwe kitu kino. Nyizo kuwa damu eno. Damu eno fucking nice. So se okusomesa ke ya eyomu America. Ensi zonna ezi developing. Museveni ya gamba. Nti. Agenda kukaruma. Bosoma kukaruma. Kaluma Hydro Power Project. In cooperation with China. Sino Hydro Corporation. Boba gamba. Nti echaba koze sadamu eno. Nebale taba China. Mudamu yeyo kaluma. Okumakinga sure nti Museveni akwagana aba China okumakinga sure nti ayamba Uganda okujitransforminga into a modern world ngakosa aba China ngamikwano je bane studio nzigure ayaga okuba mu studio esimu nzigure wayaga okuba mu studio weyakajja gobori mu Uganda gobori wabweru ngo yaga kubira ku WhatsApp esimu eri +1 781 267 3159. Bobo limu Canada wa mu USA oso kuba direct mu studio. No wendo oza zo direct. Chichi choro oza chitu ino kola. Eda side chijo favoringa. Mwagala kuba side ya ba China. Mwagala kuba side ya America. Kwa there are two ways we can do it. Museveni ya gamba. Tibu aleta ne mutalaniwe. Basigala tutuwala mu side ya China. Ate, aba na Uganda baino kusara unti, baino kugenda saidi ya China, waba baino kugenda mchi ya Amerika.
yeri ke tubagamba referendum eino kolebwa ntibintu yone bitese duwe bweru bwe biba ekigali nga kimaze okuyika buli muna Uganda nali mu Uganda aino kukola okuba akalulu ate ne tuddayo ne tuli filinga constitution yeyo kati ne mu America oba mu Bungereza ezizino zinensi zonna tuba tukola draft constitution kakati referenda mwenu mutekinga left oba right kubanga bana Uganda balina okusalawo kuba Museveni yabavuga kiki lupanka kakati Kaluma project amasanyaze gegendo okukola ndoozi buli muntu alina obuddaawo ku kompyuta n'agenda ogisoma ne kampuni ya China nzinakolanga mu Sietico nga subcontractor mbamanyi bulungi baseera nnyo mbamanyi abachina n'ebintu byabwe mbimanyi era neewuunya nnyo okutuuka mu America nje byennyanja bye nayamba China okuleeta mu China engegenge ezo nga ziri farmed in China bazireeta kinasooka okugula nga nakatuuka mu America nakyewuunya nze nayamba China Sietico okujja ebyennyanja mu Lake Victoria ne batwala China ne babirima ate ne baba nga babirima ne babireeta mu America okubitunda nti kiki difference ki eriwo gona masanyalazi kubanga bo Museveni agamba ne mutabani we nti eno long term process eyamasanyalazi kitwa cooperation between Uganda ne China ejja kuba long time so that Uganda can develop kuba twina okusolvinga ekintu kino kyaki ekyamasanyalazi bwe tusigala ne China kamba buli omutawaana gwakyo nti geopolitical fight kubanga abantu waliwo omukyalo omukwano gwange yambuzza ekintu kino nga takitegeera nti geopolitical fight eriwo mu nsi between China America ne Russia nene yeffe balinga ffe bannayuganda abanyigirizibwa okutuzza ku western democracy ekintu ekyo ndooza mukitegeera abantu abamu tebategeera politics ffe nga bwetumusomesa kyo tubatujja nga tumusomesa mu Luganda nti bwe tusigala ne China nga China efuuse omusota mu nsi yonna okuva kwa America okunyigiriza America okujja overtakinga militarily economically ate tetunategeera olutalo oba lunaabaawo ddi kubanga kati ndaba buli sayidi yonna ebintu tebirabika bulungi saawa yonna kiyinza okuwaatuka baabagezaako okuwamba ensi babe nga bafuga ensi yonna ye geopolitical balance ezowulira ne Russia nti bwe bafuga ensi n'enfuga yaabwe embi kaakati bwe tusigala ne China kitegeeza dependence eya spare parts kino ekintu kino kimina okuwulira nti dependence eya spare parts yonna kubanga kampuni ya China yeyakola teyafaninga bufandinzi gavumenti ya China teyafaninga bufandinzi project yeero naye gavumenti ya China yazimba Kaluma dam amasanyalaze ne parts zamu zonna tabayinzi zonna za China kakati ffe bwe tuba twakuva ku China tudde ku saidi ya America tusooke ffe abali mu Great Lakes region okucreatinga emirimu tusooke okudevelopinga area eno eyaffe tetusobola kukikola kubanga enespare part n'akantu bwekatubeka bakaafudde olina kugenda China ate oyinza kuba nti olwanyisa China okugiggyako akatale kaayo mu Africa ne mu Great Lakes region ate ogigubaganya ate n'obagamba nti ate nzize kugula spare parts so that machine gundi industry zo ziraninge ndoza akaka komukaba kamba oke example eneemu bane kuba essimu ng'oyagala okuteesa mu studio ng'oli mu America essimu eri +1 781 267 3159 bw'oba oyagala okuteesa okubaako ky'oyogera kuba essimu mu studio gwe teeka yeeriki era obadde olina ky'obuuza this is an open political and economic forum for Uganda eya people power eya Robert Kyagulanyi Ssentamu kaakati nkugamba nti bwe tusigala ne China kankweka ekizambo Egypt ensi gyolaba eya Egypt eyo ebintu bino Abdul Nasser mumanyi kibayita Abdul Nasser mwali muddeko Pan-African Arab bamuyitanga Abdul Nasser eyafa omutima
I think Abdul Nasser by 56 somewhere there. Yari so charismatic. Era muntalo zinezo kuruana between America ne Russia ne Israeli. Ngesu umamu nyomu tuwe. Na yere, bolaba today, present day, over the history of Egypt, ebya dirida. Boba dida ngebagere mu Soviet Union. Ngababa kosa propaganda. America is bad country. America is a bad country. Ngebaba spare parts. Uwebi okurani. Mani nebaba uwebi, nebaba guzebi okurani sa. Kati baba guzangebi okurani sa. Mu China. Mani mu Soviet Union. Buli, bebi ya breaking nga down. Uwa nyonye ziruanya. Uwa tanka, nga bichi. Nga baba ganti ya haa. Tetujia kwa spare parts. Temuako zikino. Kaga mufuka basibe. Eriensi. Tetubanga tusowa kunonya ku developing ansi. Tusowa ku manufacturing. World Trade Organization tu ameke tu ingizemu. Banda Uganda basowa ku bantu ba manufacturing. Ewi nku. Bije mu Amerika. Wa muje mu Bungereza. Ate bije mu Europe. Wa mu nsiyo na. Nga ate go tugeza ko kwa nsiti. Nga supplying. Ya controlling ya energy ya fe. Tetu chisobola. Kakati chichotesa. Ya tuchikoze tutia. Fatu gamba. Nti, chitu joku soko kukola, nga tumazo kugoba Museveni, ni mtabaniwe, kwe kusoko kufuna bail out, tubasasure, abantu bantu wa government, banange, agreement, ze mwakola ni Museveni, tuzisazizamu, esenteza mweza mwa investingamu, nozo nazo na, bilioni za mwezo nazo na, zizi no, mumoyo mulungi, mutuvire, tulioke kubanga damu wezili, kulete, interiors zonna tabayinzi zonna zonna tuzichuse tuteke mweza Amerika eyo number step number one tetuteko kuba energy reliance ku Russia oba China kubanga tuba tweyambula ekikoligo betugenda okuvuganya nabo ate bebayino tuwa betujja kakata ate bebayino tuwa spare kuba bajja kugamba nti aa bemba mugamba nti mugenda kukosa kukola kino nti ate tujja kuba spare economic shutdown ya industries zonna zonna ne investment energy sector tebagizanyirako. So that is number one. The billions of dollars Museveni ya take am ne banne ababbi baina mu shares kwangu shimba ino kuchibiramu tujja kusoko tujiko China. Echo kubiri nga nchari kudamu eyo ngamba one solution. Uganda families displaced by Kalma Dam built by Hydrosino remain waiting for relocation a decade later. Bibi no bagamba nti mukolokota mukolokota yabwere. Bibi no sibi yangu. Abantu bonna abajibwa ku abajibwa kudamu eyo mu kitundu kyekyo chona. Emiaka kumi teba nasasua ni relocation. Bibi no, mobi Google ingi, anizo koza nti njogira wele. Nti, taba sasura. Kamba weke kizambi nda, ya pipeline. Ni pipeline njina kuna jikoze kwa research wa. Pipeline na jikoze kwa research. Pipeline, ujibaisa ama oila agedo kufumo kufuwebu nyoro paka e Tanzania agende ewe. Abantu baina problem na ho. Baso kana babukolo bukodyo nibategera sigira kuita bone beguza matakago kwanga bichintu ino kibiramu kakati kumwe people power munako ya mutye bintu bino byokusasura abantu bano tujja kutekawo enkola ennungamu omuntu afiridwa. First of all, why we have government valuers, ni waba una individual valuers, ni waba una evaluation courts. Simani yowe mtu bino mu Uganda bichari mu Burundi kwa bibi edda byakolanga nti bo government value abajja na kuwa value ya property na balabu kintu kyo necho oneddwa bo batomatiddwa tomatidde ogena mu private valuers ni mugenda ate mu valuation court ni mutura wansi nti abantu bano baba tugera kuzikola project nge tujja kubasasu ate mu moyo mulungi. Omuntu yenna ekifoche kitwaliddwa okukola oluguudo kisaawe okukola biki wajja kubawo alternative omuntu okusasula obulungi n'okuba nti ali located
mchifekia chipuwa gama nti people power program yo kuzimbe bizimbe nebibuga ejja kube favoringa abantu abali displaced ennyumba yo bajikuba ne bajijjawo n'amalawe muziki emyaka n'emeka olw'obwetaavu bw'okuzimba eggwanga mu mwoyo mulungi tujja kugamba bwe kinaabanga kyetagisanga ku pipeline we zigenda okuyita stations ezigenda okufiidinga mu pipeline centers tujja kubanga tubakwatanga ne tubagamba nti aa station yo kaje tuguzeeko eri tugira kukompensating ebintu ebibaddemu awali omuddo obuddo wansi tukuwa ssente ettakayo lisigaleyo waggulu okujjako substations tukusasule naye si kulumya abantu kubakaabya kubabba nga ye bwakwa kubanga bwekimu akosa mungu na bubbi ye difference between people power ya Kyagulanyi ne Museveni ndoza mulaba ebintu engeri Museveni gyabikola bagamba mbakolokota ti mbakolokota bwere nedda ensi yaffe tasobola kuye kugikola kugifuula kyoloni ye nga bw'ayagala kubanga kuno abaako n'awuliriza bw'oba okuba essimu ng'otya tokuba toyogera linnya lyo nze sijja kukuloopa naye ng'okuba oyagala kuteesa okuba essimu +1 781 267 3159 ng'oteesa kakati ekyo nga tukivuddeko tugende ku kya masannyalaze amasannyalaze tugenda kugakola tutya tugende ku leero nno ndi kugundi ku masannyalaze gokka kubanga okudevelopinga n'okucreating emirimu kubanza akalimu ke nasaba akaletedde emitawaana nasaba kaba prime minister nebanga ti Richard saba akalimu kanene nnyo nebati akalimu ako kensobola control all the rivers abala basabe emirala nze nsaba kano kakati nze ndi kucreatinga mirimu kubanga bwe mufuna prime minister omulungi akola bulungi tembayagalonda nga nabbanja kakati mu America tuyina mu ddaamu ennene kati ngeri grand cru dam ogira eno ddaamu grand kanti kuwa erinnya spelling CoulEe dam nti baazizimba dda nti energy sufficiency mu nsi gye tulina okusookako ku bintu bye tulina okukola nga bwe tugenda okuzimba enguudo so that kino ekya factory kyembagamba kyekisobola okujjayo yokka Uganda okugijja mu mitawaana gy'erimu ekyokuba nti abantu babonaabona baswa bubi tebakola balya bubi amasannyalaze era ogen concentratinzeeko nti tujja kusooka kukola ekintu ekyo bulungi nnyo nga tukyawula kya Museveni ne mutabani kuba ye mutabani we tabimanyi munywi wa mwenge bamukwaha lukwasa kitereke ekisibe tugenda ku kya Museveni ekyamasannyalaze okugatuusa pake wabuyu kubanga kamba we ekintu kino Uganda Rural Electrification Access Project mu Uganda mukisome Museveni agamba kubanga buli kimu yakosa byabufuzi abantu gavumenti egenda kubakolera kino gavumenti egenda ko mugende musome abantu bameka mu Uganda abakafuna oluvannyuma emyaka abiri abaka benefitinga mu projekiti eno ewawabuyo amasannyalaze teganatuukayo kati ffe amasannyalaze tugenda kugakola tutya okutuuka mu byalo yonna mu myaka etaano tugenda kugakola tutya first of all tulina problemu ey'obutonde bw'ensi nti obutonde bw'ensi bulina okuzimbibwa ne buba nga buli sustained ate tebumenyebwa omaze okuzimbibwa okumodernizing ensi emigga egyova flooding egikulukuta ne mukoka buli wamu wonna w'oyita waddugala kubanga ensi yonna yayonooneka enkuba bw'etonnya ettaka lijjira mu kolaasi nejjuza kalabaksi nezi buli wamu bidiba bya ttaka by'olabawo nga tuzimba ebibuga ebipya n'okutereeza bino ebiriwo okuddamu okubizimba obupya tujja kuba tukonsentratinga nnyo ku masannyalaze kati amasannyalaze tunagakola tutya kankuwa ekizampu eri wano nagikozeeko bulungi nnyo nenjaga ngikulage ogirabe nti amasannyalaze katugambe nti kaluma ddaamu mu America beba bazimba ddaamu awali ddaamu
wabawo kampuni maya wabawo amasanyiraza amalala kanga kulage bulungi nnyo wano gasome ngije tugira okusopinga mu kintu kino bulungi nnyo okirabe njaga kikulaga wano mu bwange okirabe ngije tugira okukizimbamu na kiprinti nzo wano okirabe njaga kikulaga njaga kikulaga wano okirabe aha njaga kikulaga ngije tugira okukoramu amasanyirazi gano kubanga amasanyirazi makulu nnyo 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 era enkola ya mwami Museveni gyaliko wadde akosa aba China taswa kumalayo kintu kino kintu kino nakitereeza yadde njagala kukulaga engigi tugira okukolamu ekintu kino kikino mupeemu obudde butono nnyo nkibawe aha buli awali amazzi wonna kati ng'egyo emigga egiyita mu egiyita ku ki kiina njaga kikulaga wano aha kikino ojja kukaba ekintu kino kikino ngigye tugenda okukolamu amasanyirazi kikino wano ojja kukiraba bagayita pump storage facilities kubanga nagenze netunuulira nti abantu mu America muno oba mu nsi yonna aba overcoming ebintu bino babikola batya kubanga buli omuntu ojja kuteekawo hydroelectrical dam kati balina system endala gye bakozesa naffe gye tugenda okukozesa aba people power pumped storage hydroelectricity bakwata amazzi ne bagakuba kati katugambe nti aga amazzi aga flooding mu Uganda yonna buli mugga gwonna gu flooding Lake Victoria flooding twabagamba tugera kuyisa amasanyalaze tugera kuyisa amazzi tugayise muri ekala mojja kukola irrigation tujja kukosa system eno mu byalo wonna mu Uganda yonna ne mu Great Lakes region yonna kubanga nabagamba nti no plan yokudevelopinga yonna ya Great Lakes region tujja kukosa system eno ojja gigugolingako ogisome engeri gyekola nti amazzi bagakwata agova flooding mu bitundu ebimu ba mu migga ne bagatwala ne bagalinyisa ensozi waggulu mu storage enene ate ne go ne gakola amasanyalaze wansi nga gatambula gakola gati kati amasanyalaze agafisseewo manya amasanyalaze agakoleddwa muno geegabuna mu byalo yonna mu industries mu irrigation okuyamba okukola biogas mu bisasiro ebivudde eyira mu nnimiro oba ebisasiro ebivudde mu matawuni eno system tujja gikozesa mwami Museveni tagiyina eno ye tagiyina Museveni tagiyina ffe gye tujja okukozesa mu byalo yonna katugambe nti emyalo nga egyo egidduka gikagera kagera ng'oyo tunaagamba nti waliwo wagenda ddaamu egenda okukolebwa mu kitundu kino nti ye naye ate amazzi agasusse mu migga gino amangi tugajjamu ne tugatwala mu nsozi ne gakola amasanyalaze gano ne gaddayo wansi abantu ne babanga mu biseera eby'okufukirira amazzi balina amazzi gano ku ssente entono nnyo eno system eno tujja kugikozesa ennyo nnyo nnyo okutereeza nti buli kyalo kyonna mu Uganda mu myaka egisooka etaano teri kifo mu Uganda kijja kuba nga tekirina amazzi nga tekirina maddu wadde masanyalaze eno system tujja kugikozesa kakati abantu ekiti kino abantu bagamba nti tusobola kukikola tutya kubanga ekintu ekino ekivaako abantu okuba nti tebakola bintu bino balowooza nti
ekyo kisoboka fe kuli badduga abalina enjogera eno ebagamba nti fe kuli baddugavu ekintu ekyo nti fe kuli baddugavu tetusobola ekyo kyo kizibu nnyo okujja mu munayuganda okujjako nga gwe political analyst okizze n'otukakyo oze n'okisomesa mu Africa oba mu nsi mulimu ebintu by'obeesingako biri geopolitical. Russia China kick off joint military exercises challenging the US led coalition. Ensi eri kubunkenke, ensi eri kubunkenke between USA, Russia ne China. America enonya foothold mu Africa, especially mu Great Lakes region. Ekyo si kyakikweka, buli muntu ekyo akimanyi, kirimu mawulire. Ekyo si kikweka kuba Museveni avaawo n'agamba abakola Abamerika abakola abazungu abazungu no twategeera nti ebizibu bya Africa byava ffe okuva mu kayu ate ne tuli nnya twava mu nkala ate ne tuli nnya mu bi twava mu colonialism ne tulyoka tugenda mu ki kankulaga ekintu kino mulabe Russia kyekola mu Africa ekitiisizza ensi yonna. Njaga kibalaga wano kyetulina okubeesingako nga tukola international policies ezituyamba okutufa ebbalinga mulabe ekiki ekigenda mu nsi mwenammwe mujja kutya mujja kutaba ekintu kino kyenyegezaako kubasomesa wano ekintu kyange kiriwo wano ekiri mu Africa. Russia yaguddewo okusinza mu Africa waggweyo mu zi Burkina Faso zaani zonna bagenda basomesa obulungi bwa Putin bamutendeeza n'omutendereza kubanga abakulembeze bano abakawamba obukulembeze babagamba nti ffe tujja kukwagana ne Russia okusinga okukwagana n'abazungu. Njagala kubalaga ekintu kino nadde mbitunula waggulu eyo mu nsi za waggulu eyo zonna zonna mbukitegeera nti ffe tulina okutegeera emitawaana gyaffe egyaviirako Africa okutuuka wano weeri gyava ludda wa era giraga ludda wa nti obuzibu bwa Africa n'okuba nti omuddugavu agenda abonaabona ngaba abahaiti naba nga bavumwa mu nsi yonna ekyo nkigulira eyo ndiyina ano mbadde njagala kikulaga aha lirino eggulo lirino wano. Teenager footballers listen to Russian national anthem before the match nearby. Artist paint to Russian president Vladimir Putin. Vladimir Putin. Graft in Burkina Faso. And since those on Nazo Ulati, but Tori Bawambio, Zabagezako, Okereza Africa. Tebasola, Kutereza Africa. Na kudevelopinga Africa nga bakwagana ne Russia kubanga Russia papasi yayo eyo okuddamu kwa Cold War kakati between America ne Russia ne interest ezimu mu Ukraine ezigera okudecidinga akalulu ka America ziva nti China kuva mu 1990s egezaako kuzimba maya Russia kuddamu kuzimba the old Soviet Empire nga ate mitawana gya Africa ba Museveni yabo pan Africans baatukolera ensobi wadde n'Amerika ekkiriza nti ensobi yagikola kubanga under colonialism twali tudevelopinga naye nga batubbako ebyaffe batunyigiriza batugamba twerwaneko ba freedom fighters bonna baasooka mu Amerika. Amerika bwe yabagoba mu kodiwo ne bagenda mu 50s ne bagenda mu Russia ne China ne baleeta Russia ne China mu Africa. Eyo Museveni gyagamba nti emitawaana gya Africa President Denham Museveni abona n'entalo ezibaddemu military system, economic system, government system zonna zonna we are based on the China and the Russia, the communist system. Kakati bano aba Africa be bagamba nti Africa ne Museveni agamba nti ekyabwe kyonna kyonna n'otafiira babyogera kya Africa yonna making sure nti fe Africa tukolagana ne Russia ne China ngaba trading partner ne development kikyamu. First of all, bwetwata tulina World Trade Organization nga Uganda bwetegirina negundi baagimujjako eno agowa baagimujjako ebintu byaffe tunaabitundawa ani atayagala abadde mu poliisi
ngakwate mundu omwezi mulamba ne bamuwe mitwala na mwetana tende bajijja ko sako fetu mugamba fetu jja kumuyamba kutandika industry mu national capitalism si kyajida mu kibasomesa na kibasomesa tujja kumugamba nti gwe abadde mu police mugenda kwa factory ngayamwe ekola zino zitundibwa direct kitegeeza nti ekiwanibwa mu Uganda amafuta muhozi gagamba ye gagenda okukozesa ageggwanga okusasulwa abamajege ne security omukumira obuyinza fe tugamba nti nedda tugenda kugasomesaamu abaana ne bannayuganda bonna butoku tubazeeyo tubasomese tubaleete mu America tubaleete mu Canada tubatwale mu Malaysia tubatwale ebintu bino bikolebwa bitya tubatwale mu universities tubatwale mu technical institutes tubatwale bino ebintu bikolebwa bitya bino engatto zikolebwa zitya computer zikolebwa zitya amasanyalaze tugamaze factories tuzisettinga zitya bayinjiniya bafa bali ebweru ye system egenda okukolebwa nti omusirikale eyava ewa wabuyu mukyala talina masanyalaze amasanyalaze gyegali factory gyeri oluguudo gyeruli kye tulina okukola kati ebyo nga tulina kubikola nga tuli mu conference eri okukola policies ng'akalulu kyandiba kirungi nga tekanatuuka lwaki nkola nnyo ekintu ekyo kubanga there are two different scenarios era nafuna nnyo omuntu agaanira ekintu ekyo tusooka tugyeko Museveni yes tusooka kugyeko Museveni era ajja kuvaako agenda naye tuteekwa okulaga nti people power kati nno njawudde ebintu biri temugatta byombi tulina people power tuba ne nupu ate byonna omukulembeze y'omu kati ndi ku people power nti people power policy eyawuka ku ya Museveni okudivopinga Uganda n'okugi bulungi nnyo kubanga yo kibiina kyo kigera wekiri kijja kuvuganya obululu era kitwala obukulembeze Gorbachev Mikhail Gorbachev njaga osome ku biography ya Mikhail Gorbachev ono bulungi nnyo Gorbachev yayingira mu Russia mu Central Committee of the Communist Party nga system tajagala n'agamba katambule mpola mpola mpaka wanagisuula era yagisuula naye yagezaako okugirifoominga nga bakamuwa obukulembeze ngezaako okuwa ekizampu eya people power ne kuba tulina nti bwe tutuula obutuuzi kati ne tugamba nti atumale okulwana tutwale Uganda then tugitransforming ekintu ekyo zezimu ku question tulina okwansalinga olwaleero tukoze tutya kati ngaze analyst ngamba no let's make what Uganda need to transform their own country ready for action so that we put everyone on board to solving a political division eri mu Uganda tutekewo political council tutekewo its constitution eri ratified by the international committee tutekewo policies zonna bana Uganda zigenda buli region yonna buli bibiina byonna ebiri mu Uganda bitakizgana na Museveni n'ebiri ebweru bitumanyi nti bikola especially tulina ebyabacholi bya Northern Uganda kati wala focus ya Museveni afokasingako nnyo Northern Uganda newanakota he cannot solve and compete with Chagwanyi's people power in creating jobs and wealth mu Uganda newakola atya newagezako kubanga bosoma biography ya Gorbachev kubanga abantu bagamba tebimu tebikya kusomesebwa no Gorbachev bomulaba engeji basuwa mu Soviet Union kwa Museveni kyatasabula kukkiriza ku nsi ya Mukama kwe kuba nti waliwo amuvuganya ayina ekisinga ekyo kyekuba ye alowooza nti ajja kusomesa ebintu bino okuva mu nsiko abisomese n'abaamagye baabo batandise n'okufa bajenero nga tebatuuse ku byabasomeseza ebirimbo ebirimbo ye nga bw'alowooza based on the ideology of communism and Karl Marx of transforming Uganda, transforming Africa, and doing everything. It was bogus. Fetuga, no, this is real. Gorbachev, Nemune, Oluvanyuma Yeltsin, Bobe Nyiribe Nyiribe, Bakuba System ya Wechigu. Museveni kageza na akwata. Kwebo betufumia polisi. Eventually, Museveni ajja kwata mu polisi. And it will lead to his own downfall. Bwatireka agwa.
wageza ko kukopa kuya people power. It must not be ngamba ya people power si ngamba ya nupu. Bwe mujigeza ko kujikola embeti gwo mu seven. Tachikiriza ngageza ko kujiforminga. Tatasobola. Bwagiforminga mu beti gwo. Kwa communism by itself ne yo system ya mu seven musibira bwa. Bwogikwata ko ebanga akavira ko fumise mu kitu eyika. Chechisudensi zona zone zari mu communism. It must be an open policy made and adopted by people. This is my own views. These are my own views. It is an open forum. Greater views is so. Tulinde, reforming. After we go to power, or we should be ready before we go to power. Once we have it before power, ngabano wanabona ba Western democracy of America, ba nimo na they're on board. Fetu jakuwa financing, jakuwa yamba mchino. Yes, butu chimara, ba na Uganda, ba chikole ko referendum. Kwa Museveni, referendum wa ajitia. Luwachu ya liya kwa referendum ya multi-party system, na NRM system, kiyareta mfederalism. Era bino byonna byageza kokola mu parliament ya Uganda ne bampuuga kwa mulowooza nti bebase. We have to be on the move. Era tulina mpuuga ne bamutunula mu maaso enguze mujjudde yasala dda ddiyo n'agende bajja genda mu kalu bamuwa obukwanga nti bamuwadde opposition yalina leader of opposition obululu nsanvu member of parliament nsanvu. People power, but man and no, but you want them bukaga. Teach a leader of opposition. You have the numbers. You need it to be a computer. So, how when you never get a call in Sovia with no kubari in that? To get them Kaluru, Bobby Nini Zimbi, Echidara, Echibaku, Echibu. Hey! Yeah, Nini 7 years, Zimbi, Echidara, and Echibu, Echibu. Next to what policies. Tuina is counterbalancing. Tuina kulagaba na Uganda. Oburu nji oburimu. Nobubie oburimu. Nchi tuyo chemwagala. Ha? Maya watu. Sisi mwene ya M7 tebajite gira. Nemuhozi jagido kujongira. Tebajite gira. Tuna tuline M7 ya veku. No, we must not see. We must show an alternative policy of governance mu Uganda. Kankwe chitu chino. Russia targeting of enemies within evokes ghosts of the Soviet past. Omanye kile Russia lero musisim ya M7 nemtabanu we jageno kola. Nti community policing e Russia lero nga we chali ku Stalin era buli mtu na chawade ku BBC mtu nga achiulira. Bagenda neighbor ne baba mwana wo mu makago. Na kulopa nti tata ono wa people power tawagira muhozi erali anti government bakutwala mu court ne bakusiba ne bakutwala mu nkambi bamwaula mu Soviet abantu millions and millions purge ezali mu Russia under Stalin rule abantu ngoli ne baba mukazi wo no munyiza nagenda wali na kulopa ku police nti mwategede nti omuntu ono nti afumira nnyo muhozi nti tamwagala nagira ku police nakola statement police kutwala ne kutwala mu kampu nga bwe kyali mu Soviet Union byazemu ku Putin mujukire nti abagamba nti America mbi abagamba mbu America mbi ba Museveni abagamba nti America mbi Russia after Soviet Empire collapse yali America yagizimba negiza waguru weri olwaleero. So the area ehichuna mbiwa gamba na chensaba nti tusaba International Conference of Peace and Development for Uganda under people power ambulere ye nene yaliwe yedda ya revolution sinup ebintu bino bibiri bino kwauka omukulembeze ino chimanya nti it has to be people power that is making these conferences not noop. Nope is a beneficiary of this. This is my take. I'm a political analyst. Siri anti people power. Siri anti nope. The member of nope ne kadi njina. Netwaga kuteka chagula ni muntebe.
funo rumbelwa muhos. E fula jagati yagero kufuka president. Afuka ati sina mna Uganda. Bwabe chiri ya Rwanda. Musisimu yo jemba gamba. Security system ya Rwanda. E Rwanda bantu watamlanga bali kumasanya razi. Nokolo obukolo zikame ya zibazi kutunulia. Eno mwa Amerika. Eno mwa Amerika. Fabali mwa Amerika. Nzisimanyi nsinda. Nzimanya Amerika. Omuntu okoya choya gade cho. Nateri ya kukwata. Mwaga ya chiruwa. Mwaga ya chile chamu sivira buwa. E Rwanda ne wokolo obukolo zibote. Abantu batamlanga bali kumasanyalazi. Okubako akatononyo ino kulopa kupoisi. Oneba muri yao. Na mvuna. Ne Uganda bibi. Mwode kampaa security defense committee. Biba wana. Biba wana. Biba gedo kola. Ndo mutacha ina wa siza. Munse hiye. Itakabali tuwala. Mukoti temuli mwenkanya. Tewali mazima. Everything is wrong. Katiba kuteke kono kujako. Edembe de liyobu mtu. Kwaba ino kufuga. Bakulinyeko. So, ekintu ekyo, mbadde nsomesa ku masanyalaze. Nimba gamba nti ayagala akiwakanye. Twetaaga Amerika, twetaaga Russia oba China. Bannayuganda, kibalina okukola kati, ate ne kirinda mu referendum, mu international conference, kubanga international conference, ezo ze zigenda okukola policies. Ezi tu favoringo kutuza side yeno eno kate miezi te jicha aliyo jikola bintu byabyo na atweta gabino tuduke mangu tugende wali awo wakanyo nzo mulimu gwa kusomesa kujja ko mu 7 siki kweka ekyo sije sija kibalimba era nina ensonga bakinzi wa I no opinion yeye ayogere awulanti chenjogera chichamu teri muntu I no favoringa mu 7 kabe abamukolira kaba basirikare banne abamukolira afa kubimanya nawo nawo jibali bari ku mudumu gwa muntu tibaina mirembe bibe babagama nganti revolution byamwe kicyamwe no cyabwe fetu kwate kintu tugizayo mba na Uganda bonna bonna sigwanga limu nti etudda mu manufacturing katinga kintu kinabagambye kya Malaysia ibintu bibinwa nakibarazwa Nchibala zono, nkebede, kuka, friji, ngazo nansi nda China, chichi, Amerika ye konsuminga. Kwanga ina Amerika emitawana jayo, eja unions, eja cost of labor, jari waguru. Chuvanti, mafibali inga nye bintuwe bilimu, mustard world countries, wamu nse ndala, nchigubonokola, factory ne mbali, obebu nyole, kola bino, nobileta wano. Nga obiise mu mitindire mitufu ma mitindire mitufu bajja kisaba ku store gwe sente ofuna bufunyi kikigira ku developinga kwafe nze kyengendo kulwanira mirimu binebyo ebirabyo byonna nze jaga abantu kawo awo ku make sure ati muna Uganda akola contribution yange nange ginabanga nkoze kugwanga lyange nite tujja kubeera awo kamwe kizapo nunga mfuruma studio no lwalero not only the Ohio wanga wanukati mwanyi guri yetono nyumu wa Amerika dikole guri yaba Haiti yaba gama ati yaba Haiti aba Haiti mbade yogila kuba Haiti ala missing opportunity under Biden nga spokesperson wa Biden mu Haiti can you imagine spokesperson wa Biden mu Haiti yabagama mwagala chi kimba mbakolera senga ba hate kabe twabagama ngatubira mu mulwali ngatukola kumirimu mwegatte ngabana aba hate you have to find a solution ya mu aba hate tejja kuva mu America anti eze it has to come from you then you approach this international countries nga America Bungereza Canada bichi so that you solve the problem and you create jobs Baba yaze bano bakalete mitwalo 17 mwe 13 bajudde muri factories ono kuba factories zo mu America abantu bari tibaga kuzikola mu mirimu giri wano mu America tetoso wana kujimalawo kati mifo kya ba Haiti okusaba nti banaye Biden tuve wano tugende cha Haiti tutereze Haiti tuzimbe infrastructure tuzimba amasanyalaze
tumadanizing ebibuga tuzayimadanizing kubanga America sente zina mu the great Marshall plan muji education gedo kosa mu Uganda mu Great Lakes region the Great Lakes plan fetwa gisaba ne tuwebwa nti nga tunakola bintu bino nga tukola ebintu bino ebyo kuzimba tugira kosa sente zo mu America obo tusakeninga mu bank ba institutions inga JP Morgan zina trillions and trillions of dollars tuzimbe gwanga buto fete tujja kwata sente za oil ate tuzizimbe mu gwanga sente za oil zigenda kusomesa banansi okubya damu nasale paka university mu Uganda mu nasale mu primary school mu secondary school okuzimba amasomero okuzimba ebisulo universities transfer students mu America mu Canada yonna munsi billions and billions tujeo iritwase mu Uganda so that muna Uganda amanya nti kino bakikola batya kino bakikola batya eyo take yeriwo gogambo otya kwaba tugamba nti tukolenga African countries zizine zikola gani Russia tukwata obusete bwaffe obuva mu raw materials zaffe ziri wano tutunde okitege naye esente zivamu tuzimbe enguudo tuzimbe amalwaliro tuzimbe kifo no fetugamba no mwe mulaba mutya tukwate zino zetwewoze tuzimbe ziri ezaffe tusomesa abaana tuzimbe university ziri ku mulembe eyo eteke nti aba Haiti n'abalabi mu factories nga bakola bati bayitirivu bakola be bali ku production floors lwaki tebaasaba kintu ekyo production ne bazitwala ewaabwe bantu bade bazitwala ewaabwe kubanga America is a sente eziyina mu Great Marshall Plan yazikola mu Germany mu West Germany yazikola mu Bungereza gye mulaba lwaleero bwe yakubwa Second World War neetekibwa ku ttaka yazikola mu Philippines yazikola mu Ukraine mu Iraq yazikola mu Afghanistan yazikola mu ki ese ezina yenkola yaayo lwaki osaba kino ekyobuddu n'ototusaba kiri ekinene olaba nti ebintu birina kukolebwa mu international conferences of peace and development for Uganda nga under people power nupe yamba ku organizing a conference ne people power e combining abuli muntu bana bacholi bale megama cha abo kino chabano mujje ku agreements mwe muri mu constitution mwe muri e ya transition kwanga transitional constitution nayo nino ginyonyoke dakike transitional constitution tetino soko kiza ko nti bendera nyagina chagwa nyagina wanupu people power na kwa 55% mu transitional government that's the first thing that you know kiza nyaka 45% na ne NRM kwe muheri wanse NRM funa 5% 5% nza magezi nga yina akatoka dokola kama magezi machi nyo kino kimanyi bano bonna abasigadde abalina ebibiina byabwe be bayina 40%. How? Nti constitution yegamba nti mu transitional government we shall all be inclusive into the government for 10 years but after 5 years the 5 years period clauses ezibeeramu nti buli kibiina oba mpuuga oba ani oba UPC mu fronting omukulembeze omusinga kiri ekya Museveni yagamba nti nga ntereza Uganda temujja kuwaawo kwesimba gwe jangu n'ekibiina kyo ng'oli mu transition yenu constitution ekiri mu constitution jangu wesimbewo kubwa president wa Uganda otwale ebifo ekyobwa president bwe kigaana ddayo mu transition because the transition period must not exceed 10 years Uganda ejja kuba we transformed
security eri Google police tumazo ji transforminga amaje tumazo kwa transforminga economic system tumazo ji transforminga engudu tuzikoze amalwa tukakoze speed kakati omulane bwajja after 10 years ngachagwanya muadde ntebe nti yiyo kakati ina chainza kola bangama nti agaku jichuza agenda bugenzi waliti okumya oba dictator wano mu Uganda yinjye bwingize mu nyumba ngajije yo kagala nina factor yange nze wabuyu nina factor yange waffe e waffe nina factor ye ngonta akonzi zaye mu bugoli oligo twali uya yinjye bwingize mu wali ngaina mu mundu ye ngungano mu America wa America toza nyina ku democracy wayo tuvola babu ikasaba kugamba our democracy our democracy our democracy kakati ebintu byonna wano wangami nti comrade nga wali obuze banne nze nsomesa ayagala akwate atayagala akole ki akirekaawo kiki kye tulina okukola okugyako Museveni talemanga ko buli nze zijja nensomesa nigaka tukole kino nekisigawali oneeralikira nti mu transitional council waba transitional council ne okugabana ebifo byayo ebya government kuba mukkiriza oba mwagale mu 7 times okutegeka kaluluke ne tulwana okufiirawo ne tutwala n'atuwa gavumenti kisoboka tuva nti obawulira bagamba nti Muhoozi akubira ta saluti kyagule batasobola kukubira saluti tumanye engeri gyajjo gimukubira fe amagezi tugayina amagezi gano tugayina ajja kugimukubira babaye aga okusigala mu Uganda we shall force him tetusobola kubeera nga tutudde ku masezi ze agambe nti wadde okulonda mukuwangudde kakati nze gavumenti ngaani ngiwanga as who kubanga nina Rwanda ejja kunyamba Kenya ejja kunyamba Tanzania ejja kunyamba tuyina security cooperation bibalimu ebyo we have to force him this is our country and this is our land this is our generations to come fena tusobola okubeera mu Uganda ne Great Lakes region fena kabe mulango kabe muteso mujapadola mukakwa munalwanda munyala mukibu everyone nze muamika mpita ku bantu wono mukubo tumumaina java avuga benza ile nyumba ye agenda aseka kukubo yensi yetulwanirira what we have to do now in international conference as of now kitwetaga as of now kitwetaga the earlier we get it the better nze ngaze e opinion yange kwa ndiwa people power ochura nganze jendooza likuwe kwa ntukte kwa there are two things here there's Noop which is a well organized era mukwembeze wa fa kwa sababu roje nyo it has, he has established the party very well the international connections zaina but the people power papa people power movement must be the umbrella to oversee Museveni so that people power are taking over government nze opinion ya kwanze mwetaga ntebe muchi nze tujye kubira ati batutisa muhoza kubira ati cyagwa muhoza kubira ati cyagwa ni saluti ikisoboka nga as who amaje aina amaje twina amaje aina amaje amaje tujya kugayuza kwanga fesete ezisa sura amaje aga bibogo no wegali kyogaka ku 7 ya sinza amaje gali ge yakubaga jao ge yakubaga amini agava ge yakubaga gobota agava mu 7 ya gasinga gata sasuranga agona gakaba oina hage no takitawe ne nyina opalo mwana muntala alwane nama okuvayo nama okulwana Nuba nga tosobola kumusasula ssente z'omuwemitwalo 15 ayina kugenda wasali musale n'asabiriza obuswazi tetujja kubasasula buli yaliko w'amagye okuva ku ddala ku mulembe gwa Amin essente tuziyina 6 billion tujja kubasasula bajja kuweebwa ettaka amayumba bajja kuddayo basomesebwe owaine emyaka akaaga tujja kutwala mu ssomero osome buno ma high school tukuleete ebweru mangu nnyo
ogere ku production line ebintu bya bazwaza ati tebisoboka you can become a manager kamabulire abaheke bwale baleesa bali ku production lines kati zijjudde za America zoneza tansokola tebamanyi na luzungu baba teo ba supervisor abamanyi nnimi zaabwe kankubulire kiti fe twagera ku production line nga nakatuuka mu America nakubanga kampuni bagiyita Boston Scientific mwalimu aba Cambodia bebajja mu war zones na ba Cambodia ba Philippines maya ba Cambodia aba Vietnam baba leta bayitirivu nyoro kati abana babwe bafuka ba transforming baba tata babajja bakwanga ku production lines nze nakwanga ekintu nice chikwako ko nali manyi ko engineer nakwanga end finish ne proximo ne ba training ingire miezi mukaga 6 months okubanti ekintu kye sikolanga ko bikola uta gama nti nze kadi ye nalwane ruwero so kuba kukora production line so kwa mu factoring wa the factory yange no what we are fighting for is individual factories nga zaffe nti ensobi ya Museveni gyakola okukwata ba foreigner abawe ensi yaffe mu means of production nga akolaga ne China nkyamu. For us, we shall reverse it. Reverse. We own the factories. We own the production. Factory, nini, nini. Dinye nyonyi. Nga edimutwe with Jews, we are dinye nyonyi. Nga edimutwe akute briefcase. Anye ya maiti edimutwe chagwanya mweta mwa Amerika. Akute briefcase aze kukunonya katale kaa bintu. Uwabu wa musanze wali business contacts. Akuta ka case. Kuruna ze kukua business. Evi kibi na mbiso mesa. Mbiso mesa. Bitugendo kwa mu Uganda byawukana ku Museveni. Banaye bwenjogeranze sinza kumaliriza maze. Tuyanziza papa oluba ku bulungi obwo bw'otuwadde obadde obunyuvu ku nsonga z'eggwanga lyaffe. Kale byebyo obitegedde bulungi omukama saba nkumi tujja kuba tuddamu mweraba.